naye twagala kutegeeza bannayuganda beetegekera emyaka gino 5 giddako gye gigenda okusinga okubeera emizibu mu byafaayo bya Uganda, kubanga Museveni yajja wano nga wa myaka nga 45 ng'akyalinamu endasi. Kati ono olwaleero atuuse okuwalulirwa ku ddiba, mukadde awedde emirimu, ne bw'omulaba ng'atambula olaba mukadde atambula naye agamba yagala okutambuza obulamu bw'abantu. Uganda abantu abali wansi w'emyaka 30 bali 3.7 ku buli 100. Abo bazaaliddwa nga Museveni yakafuga Uganda emyaka 10. So abantu abasinga obungi bonna bato bakyayaayana okuwangala obulamu obulungi. Naye omukadde alemeddeko agamba nti ne bwe mutaabo wangaale kasambeera nga nze ndi mu buyinza. Ebyenjigiriza, ebyobulamu, ebyenguudo n'eddembe ly'obuntu ke walitandikiddwako, kuba Museveni mu ntandikwa yagambanga nti kasita abantu beebaka n'okwebaka kwaggwawo abali makomera tebawozesebwa. Kati Dr. Besigye yakakungulayo omwaka mulamba n'ekitundu edda ku 5 mwana yasibibwa na Obedi Lutale, omu ku bakulembeze ba PFF akola ku nsonga za Uganda n'amawanga amalala Makoha, naye ali luzira, n'ab'ebibiina ebirala n'abakulembeze. Muganda waffe Sam Mugumya tetumanyi oba mulamu oba yafa, kuba ye bamuwamba ali Mbalala, n'essaawa ye tetumanyi Sam Mugumya gy'ali, n'abalala. So kyekisanja kino omuntu kyaba yeetegekera anaabeera omulamu oyo Katonda gw'anaaba asaasidde. Bw'onaaba tebakusibye oyinza okufa olw'obutaba na ddagala, oyinza omwana wo ogenda mu ssomero naaba ng'agenzeeyo mu kinyumu. So twagala bannayuganda beetegekera embeera eyo, naye si kugikyawa bukyayi, waliwo buli omu okuyimukiramu abeeko kyakola, kubanga kati tuzzeeyo mu bukulembeze obwannakyemalira obw'amagye. Ate ekibi ekiri ku bakulembeze bwafuga ng'akaddiye atandika okuyambwako famire ye nga bwe mulaba bwe gwali e Zimbabwe nga Mugabe ayambwako Grace Mugabe, nga bwe gwali e Zambia mu biseera bya Kamuzu Banda ng'ayambwako Kazamire yali muganzi we, kyekyali e Libya, kyekyali e Egypt, kyekibeera buli wamu omukulembeze waalemera mu ntebe n'akaddiiramu. So ng'oggyeko obutamanya n'obutaba na busobozi bukyusa bulamu bw'abantu, kati emikono gya Uganda eri mu mikono gya muntu mukadde akooye yali badde ekanga n'abazzukulu bamuyambako okubalera. So kyekizibu kye twolekedde, buli omu yeenyweze, buli omu amanye nti tuko kukirwanyisa, si kukikyawa bukyayi ne tulowooza nti kijja kugwa. Bwiino Amulese, swear in the name of the Almighty Allah that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. I, Bwiino Amulese, swear in the name of the Almighty Allah that I will give faithful service to this Parliament, and I support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me Allah. I, Musisi George, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Musisi George, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God.
I, Nakwede Harriet, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Nakwede Harriet, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God. Naluyima Betty Ethel. Bismillah. I, Bwiino Hon, swear in the name of the Almighty Allah that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. Bismillah. I, Bwiino Hon, swear in the name of the Almighty Allah that I will give faithful service to this Parliament, and I support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me Allah. I, Chuanka Abdallah, solemnly affirm that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me Allah. I, Chuanka Abdallah, solemnly affirm that I'll give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me Allah. I, Nambeshe John Baptist, swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Nambeshe John Baptist, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service to this Parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by law established. So help me God.